Jebade miranga no kwazira na mkuziko mugenzi na buyongo lita kuchalo chibengo mugomo limitete. Esemba buli yakubida masaga mutido mitubi nasana. Ona kule gulam. Mamamo mugenzi wanya na gulisa tege zanto mugenzi amulekede. Abanda batano gamu mwumuli nebujiri ya wikiemo. Chokanga ni chita wika veria sisidwa masase. Esu video kuna tono. Saba kumi yabana batu. Naye beta gobuyambi bazadde bange nga ekifaananyi bwoki bw'obalabye emabegaawo bakadde ate ssentebe ekyalo kino kalanzi simaira asibe gavumenti yeetondera famire y'abantu bano so nga gavumenti yandibadde ekola enteekateeka kubanga oli mujaasi kyategekese nti mujaasi waabwe era ye yakoze ekintu ekifaanana okusabira omwoyo gw'omugenzi kulembeddwamu Semaganda Godfrey kuva mu Healing Tower asi abakizi okubeera abatefutefu nga Bayibuli bw'ekirambika nti lyamanyi saawa omuntu lw'anaafa naye ku saawa eyo simu yagendedde olunaku lwonna lwaligenda ye agenda okulutegeera njagala okutegeeza nti oli wano olwaleero tomanyi lunaku lwonna lw'ogenda kuva omugenzi yamugalamiza mu nnyumba ey'olubeerera Florence Tumupende yakusakidde Green Cloud TV.